Profile ziriwo ziwerera ddala 15 era naffe tuli bulindaala nti yenna yenna gy'ali oba ali mu Uganda oba ali wabweru nga waliwo essuubi ery'omu kutukwasa bwe bamutukwasiriza wonna we tutandikira okumubuuza akajojijoji w'ebibuuzo. So twagala okikkaatiriza nti wano we tuli fayiro zaffe we ziri Fred Kajubi Lumbuye tannaba kutukwasibwa ng'ekitongole kya poliisi, naye wonna wonna we banaamutukwasiza tujja kugenda mu maaso tumuggyeko statements. Baali balina essuubi nti mu kuva mu kutaggululwa kw'omuggalo abantu baali bagenda kubeera beegenderevu nnyo ate tetukirabye mu bitundu ebimu. Enneeyisa eno ya bulabe nnyo Inspector wa poliisi Joshua Cheptegei eyasobodde okudduka emisinde egy'okwetooloola 15 mita 15 n'omutwalo gumu n'avaayo n'emidaali ebiri, n'ayongerako n'okwebaza Special Police Constable Peruth Chemtai eyakoze ebyafaayo ng'omukyala asoose omupoliisi okuwangula omudaali ogwa zaabu. Era mu misango gino 7/8 abantu abaafa baali 5/6.